Kabenje kano kagudde kusawa nga bbiri ezenkya ya leero nga kagudde ku kyalo Nakigudde mu kibira ky'Empanga mu disitulikiti ya Mpigi nga wano we wafiira ne yali omubaka omukyalo wa disitulikiti ya Bukomansimbi Susan Namaganda mu mwaka gwa 2015. Kabenje kano kabadde mu motoka kika kya Townes namba UBL noti ana mutano ka ibadde ve Masaka nga yolekera Kampala bwe tumedeganye ne motoka kika kya Alfad namba UBE lusambo nsamu nana Z ibadde ve Kampala nga yolekera Masaka okukakana nga babiri bafudde ate basatu ne bavaawo n'ebisage ebyamaanyi. Abafudde bombi babadde mu Townes okuli omugoba waayo atategerekese mannya ne Brian Ndugwa atemera mu gy'obukulu 24 ng'ono mutuuze ku kyalo Kikungwe mu ggombolola ye Kabonera mu disitulikiti ye Masaka era nga bano batwaliddwa mu ggwanika eggombe. Abakoseddwa bonna babadde mu Alfad okuli omugoba waayo atategerekese mannya ne Aine Mbabazi Prosi ow'emyaka 25 n'omulala ategerekeseeko erya Patrick ng'ono wa myaka 43 egy'obukulu nga bano baddusiddwa ku ddwaliro ya Dabokiwa nga biwala ttaka. Abatuuze abeerabiddeko n'agaabwe bategeezezza nti Townes ebadde eva e Masaka ebadde ku misinde mingi ng'ate mu maaso gaayo waliwo lukulula na etwala omusenyu nga bwayagadde okugiyisa gy'asanza Alfad naye ebadde ewenyuka obuweewo ne zeesimbagana mbwenyi. Kyero motoka ya Alfad ng'eva mmanga eno ate katoyasi nga kava nguru atwabadde ekisino tutatanyengo wa toyasi ali ku sipiidi ey'ekitalo ne zikwataganira awo era abantu bonna basinga bonnabafu n'omu alemeddemu kamotoka kano akatoyasi bamutwaliddemu ali ku polisi okumutunula. Ebadde egenda mpola mpola naye ono wakamotoka akatono kano ke bakazaako ebyannyongeza n'atawabudde kusooka kulinda kulaba kiki kivaayo ayisiza buyisa bw'agenza okuyisa ne yeekanga nga waliwo emmotoka Alfad edda e Masaka ogenda okukakkana emmotoka ebadde ku sipiidi emulemye okontrolinga awunzise agudde mu mmotoka eri ne bafa. So nkubiriza abakozesa oluguudo lwa Masaka Highway nti tuvuge n'obwegendereza nnyo nakatuuka wano naye nga ona afudde abadde mu kamotoka nabagamba akoze eki abadde mu nsobi kubanga oli abadde ayisasino gwago ngadawa olinga apakaapa ngada Masaka ono ngaayisasino twa ngava Masaka nakolaki naye okuyisa oli natomera ono wa Alfad abantu baffe bavugisa nnyo ekimama omuntu alowooza nti gy'akoma okudduka gy'akoma okutuuka amangu ate nga ne bw'okwata empola era otuuka. Poliisi etuuse bukubirire okuggyawo emirambo n'okuddusa abali obubi ku ddwaliro lya Dabokiwa era nga bano ambyulensi etuuse n'ebaddusa ku ddwaliro ate emirambo ne gitwalibwa mu ggwanika eggombe. Omwogezi wa poliisi mu bendobendo lya Katonga Lydia Tumushabe akakasizza akabenje kano era n'akubiriza abavuzi b'ebidduka okuvuga n'obwegendereza okutaasa obulamu bw'abantu. Florence Nabale, Delta TV, Amasokulumu.